wano banja ndenga waka timba ni keso mtu waba kutemu alalira wano kukuchi neka chusinga wabele wakatuwe kukubo wana bumolaru kudo. Polisi ngeyambi wakaba toze likumigo gomusaji atana tegeriki ya gudemu alikulia nolugulua nidhanu ipasi na afiramu chika iwanto msaji ya gudemu kusamna nezo na kulegulu nga vakalewe ngalide mutabaniwe ababa deo baga mati putani wa msaji ono pihala venga chitawe agudemu maskwe kuduka nategeza njilanga chitawe buwa gudemu wala ababa vakalewe kaina kana ke na kavela ke mlimo kuhu ninyanya na seri ya kumwana na kuwa takana nikagia nikalipoti nge wako waimama wako kamukamba tata gudemu basi tatu wazikula kuna amulaba kunga waliko mkono obosipo sizo kule mesa polisi kujewe mulambo kwe kubandu umala kujude mkazami na amaze ainza kubanga ingi deno wansi kubaba liya wa mnonyeza wa mnonyeza buli wa muna wala kukula kaba kule mkundu wa tekinga waka timba kubaba baba tatu waka timba na amaze kubaba kakula chi kajita mumutu wa mkudemu kwa kurosinga kukula polisi elese chume chitakula wansi ukulaba nga basulo mlamo nebali mirirwa chitufu sichi wanye chitufu akutemu to uamukabe de to mkonye kwa kuguru omulimu guno bakoze okutuka obuddo okuziba era nga balemeddwa ne balinnya ekimotoka kyabwe ne bijjawo olw'abasirikale okubookyanyiza abatuzira abakuheereza nkola ne bayomba nga bagamba nti poliisi basulidde olw'okulemwa okujjayo omulambo okusinziira webaddewo balemeddwa kubanga tebalina ebikola bwebuzibu obuliwo poliisi bagigulira ebyuma ebikozesebwa abantu basobole okukasibwa obulamu bwabwe sente tuzirina bemulugunyiza n'olw'ekitongole ky'enguudo olw'okulemulwa okuteeka obupande obw oku nguudo obulaga nti waliwo omwala ekinoonya kantu kalinga efooko bwekateekano kafooko ketulize emmere okunoonya kubanga abantu bangi abajja okugwa mu kintu kino kati kiikyo kiri awo nagalaale tekirina makulu batuusa abo ne Anish Nalugwe bakusakidde eggulu eno ku Lwawukedde TV.